Okyatukoze bulungi nnyo gwe yeewaddeyo n'okkiriza ng'ate okikakasiza ddala ng'okugoberera KSO mukwano gwange kye ky'amagezi. Munnange weebale, tukyayongedde okuba nga tutunuulira ensonga nga bwe zitambula, ensonga nga bwe zongera okuba nga lwakiri mukwano gwange zifaanana gye butuukidde olunaku luno. Njala nkutwaliko munda mu ggwanga lya Russian Federation, gye tulaba abasajja bakulu nga batusomera alipoota ekwatagana oboolyawo ku bajjaasi bameka abazelensky abattiddwa. Ng'ovudde ku bajjaasi abattiddwa, kasookeddera kirumba eggwanga lya Ukraine. Naye njagala nkutegeeze nti emyezi ebiri ogw'omukaaga n'omwezi ogw'omusanvu egyo emyezi butuuse olunaku olwaleero, omusajja omurashi agamba nti ekyamazima omulimu ogukoleddwa mu ggwanga erya Ukraine asenga Zelensky abadde wa kisa, yandibadde yawanika dda, yandibadde yawadde ekyanya amagye ge ne gatuuka okuba nga gateeka ebikola wansi. Kubanga emyezi ebiri bw'otuuka okutunuulira abajaasi ba Zelensky abatteddwa, oyinza obutasuubira nti ekyali omujaasi akyali omulamu. Naye gyebali era Rashi egamba n'abo sofa abakyasigadde nga bagezaako okuba nga lwakiri balwanyisa amagye gaffe ag'eggwanga erya Russia, eggaali gye tugenda okubayisamu yegenda okukuumira Ukraine mu mbeera nga buli lunaku bateekeddwa okuba nga baziika ebibinja n'ebibinja by'amagye gaabwe. Kati Russia erina kyetugamba wano ku nkuba gyekubye n'okutta n'ettamu abajaasi b'eggwanga erya Ukraine wamu n'okutuuka okuba nga lwakiri basesebbudde ebyokulwanyisa ndolondo eby'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Agamba atya Namuwau Sharifa, ndabira ttiimu yonna abali mu bitundu by'e Dubai abatava ku lutimbe olwa KSO. Ogamba otya musajja wa Kabaka bamuyita Yusa Kavuma, ansuubire nti ate Simon Kavuma naawe oli ntende. Kati Nasanairugobe, tuludde okulabagana n'okuwuliziganya naye ndowooza ssebo twenoonyeeko olunaku olwaleero. Agamba atya Dawson Budingi, ndabira abali South Africa asemwanga Musa kye kimu engeni yabaziwa emmedi engeni tetunnamaliriza nsonga ajja jjajja saasira atosonyiwa enzi tetunnamaliriza nsonga mwana wa kitange inginiya okay twaha magambo mugamba mutya mwenna Aisha Ahmad, ndabira abe maganjo Fatia F abatumidde gyali Bufaransa. Kale nno katwolekere nti abasajja ab'eggwanga lya Ukraine okusinzira ku Sergei Shoigu, Sergei Shoigu agamba nti bano basanze akazibu ak'amaanyi, basanze akazibu ak'amaanyi. Bakugamba Kiev could have avoided such high casualties by agreeing to Moscow's peace offer. Ababasajja ab'eggwanga lya Ukraine ekyandibadde kibataasa kyandibadde ekintu kimu kwe kukkiriza oboolyawo proposal gye twabawa ey'okuzza emirembe mu Ukraine, naye ebbanga libamala nga bakyesigiriza, ebbanga libamala nga bakyagezaako okuba nga baleetawo ezzalawo, abaana bo bagenda kwongera okuba nga bafiirwa ebintu bingi kubanga wallahi tugenda kwongera okubattamu omuntu. Abasajja bakugamba nti lwakiri in the past 2 months gwegoberera emyezi ebiri emabega abatuwa omwezi ogw'omusanvu n'omwezi ogw'omukaaga Ukraine efiiriddwamu abajaasi 111,500. Omusajja ow'eggwanga lya Russia atugamba nti mu myezi ebiri gyokka omuyaaya afiiriddwa abajaasi 111,500 mu egyo emyezi ebiri. Security Council Secretary Sergei Shoigu ono yakyaddeko jjo ly'abali munda mu ggwanga erya Iran yavuddeyo okutuuka okubanga atuwa amawulire gano n'atugamba nti ng'otegedde 111,500 bafuba jjo tebikomyawo, wabula waliwo ebyokulwanyisa ate ebineneko 13,000 ebyo byo bituuse okubanga bikubiddwa sikuba n'ebibadde destroyed bisanyiziddwawo. Waliwo emmotoka 13,000, bwe twogera ku mmotoka zino tuba twogera ku mmotoka ne bwe ziba sennwanye, agamba nga zino ezibadde zitambulizibwako amagye, zino zitambuza kasooli, zitambuza bijjanjaalo, zitambuza buttage n'emagye bafumbe abalyeko ku biseeke, ezo nazo 13,000 zisirise. Abasajja bakulu onja kusezi mukwano gwe tebakomyawo, batugamba bino byonna batubalidde okuva ng'ennaku z'omwezi 14 ogw'omukaaga okutuuka mukwano gwange olunaku olwajjo. Abasajja bagezaako okubanga batuwa ekibalo ekyo. Batugamba during the same period Russian military was able to capture 420 square kilometers. Ekyo kitegeeza square miles
chukumi nkaga mubire Russia zesobodo keke jula kugwanga area Ukraine na yebe range zigata ku territory ya Russia. Shoigu watu watu gamba onabade defense minister Kasoke Dota ulutandika mu Ukraine paka juli abalamu Putin loyatu soku banga amuchusa. All this could have been stopped if the demand set out by our president had been met by Ukraine. Therefore, our position is clear. The troops are moving forward. Nti okufirizwa kuno kwa Zelensky kwasanze kwandibadde kwewalika kwandibadde tekubeerawo singa abasajja abo batuuka okuwuliza n'okugondera ebigambo mukama waffe Putin bye yabagamba. Naye olw'okuba nti batuuka okubanga lwaki libeerema kati ffe tubagamba mu ngeri etabakwekeredde nti amagye gaffe agakwongera okusonga mbere gakwongera okuwamba gakwongera okuba nti gaggunda oyo yenna ayongera okubanga yeekiika mu kkubo erya musajja mukulu Vladimir Putin. Mu mwezi ogw'omukaaga yali Putin mwenyini kabwejumbira yagamba nti Moscow would immediately open peace talks with Kiev if it withdraw issue from the Donetsk and Luhansk Post Republics. Nti senga Putin senga musajja mukulu Zelensky alagira amajege ne gava mu bitundu bya Donetsk ne Luhansk ne bava mu bitundu byaffe tujja kutandika enteeseganya. Kyekyo Putin kyeyagamba Zelensky nti mwana wange amajegu galagire gava mu bitundu byange ebitundu togenda kuddamu kubifuna. Omujayi yagaana Putin yabagamba amajega mu mugajine Kalison mugajine mu bitundu ebyeza polisi ya mufune emirembe ebitundu byatwegattako mu Septemba wa 2022. Zelensky yagaana Ukraine must also commit to maintaining a neutral status, demilitarization and denazification as part of a possible deal. Gwe twagala okola ekintu kimu Zelensky layira ogambe ebyokwegatta ku mukago gwa NATO bitadde naye kubanga bw'otyo osembeza amagye agamu ag'abazungu kivuddeko n'okweggyako abanazi ebibwona otuuka okubanga bw'otyo bitaddeko omukono wallahi tugenda kubanga tukuggyako engalo ebyokuddamu okukuba ezo kibooko z'owulire zikusiika kabina ojja tuuka okubanga bw'otyo oziwona. Wabula Volodymyr Zelensky yategeeza abasajja ab'eggwanga lya Russia I reject your offer yagamba musajja mukulu gwe bayita Putin byongambye sebo mbigubi sijja kubanga mbikiriza yakiyita an ultimatum and unacceptable oyinza otya okuyisa amateekateeka n'ogamba bwe sikola kino tongo nkigaanye n'agamba nti kasita abannato weebali abannato weebali jjukira nti nato teyagala ono kuteesa era nato yatuuka okubanga bwetyo esupportinga Zelensky okugaana bipropozi bya Putin naye mugamba nti zo propozi za Putin ziraga nti teyali tali serious kubanga agenda mu nteesiganya n'olwekyo wammato bikiriza oyo gwe bayita nato ge magezi ge yawa Zelensky naye n'atuuka okubanga agasaamu ekitiibwa n'agamba nti wammazi bangambye kaakati no shego agamba every day of delay in making such a decision or negotiation is results in the loss of control by Kiev over another part of territory the Ukrainians consider theirs and most importantly the loss of thousands of human lives. Musajja mukuru akugamba buli lunaku olukya na buli lunaku oluziba Ukraine eyongera okufiirwa ebitundu ebiwera kutubitwala n'ekirala mu byonna eyongera okubanga efiirwa abaana baaya bajjasi tubata n'olwekyo bw'aliddamu amagezi n'ategeera nti ateeseza naffe y'anaasinga ajja kutuuka okubanga bw'ati awona kibooko eddwaniro bwetu bwe lifaanana okyalina olutimbo olwa KSO.